mwabalwana munsiko abawa yobugagabwa mwe abawa yobulamu bwa mwe ni musakurifaisinga bwikimucho necha mwe ne kigenda ngo ulira abantu ngabafuru figa bajja ne baba wemoto kaza milioni 5 bakasalini kusasira moka za milioni 5 ne baba ne milioni 7 zinozo na timu ze baba set na yegwe ya rwana e yawayo bulikamu no bango kyabanja obudde mune myaka 7 mwe 5 aidyo teko kuba ke kikyamu obanga katonda yakubanga obecho ngatoye engera wala kubanga oboye waliwe kisera kyotuka nokkiriza nti bano siba kutusasuna somo lino okubala ebiro abantu bafe muganyo okubala ebiro bine ebiro bya bufere bine ebiro bya kubazanyira ku bwongo abalina obwongo balengera wala onakulwa jonna okwosa jonna fudenseko nabadde nva ku parliament nga omukulu omundo zamuyita lefinanti kiza wawu kikandwe simuto nga zenti waliwo mubaka wano waliwo akwetaga kubaka parliament bajikirizaako bantu ba bulijjo naye nze ofisi yange jamu nya abantu banje era nagamba abapolisi b'oku parliament nti omuntu yena bwankubira esimu nga sikutte bakuse hotline yange yaki ey'omu parliament nga bankubira wano waliwo lefinanti kiza waliwo ne timu ye naye bajje kwekalakasa wano bebakumanga jeno eri tumwine mu nsiko enakaseke naye yamukumanga nakwata buli kimu agenda kufa yekyanga wano bamutambuzizza emyaka kati asatu konzenti yakumanga jenweri tumwine mu nsiko nti ye lefinanti kiza joni ava wano kikandwa wanise muto konzenti mumugambe mbadde ndi warako naye kanzije nzo manyitera nnyo olumu okukozesa minizi yange eno bano gye baweze obutakozesa eyaffe ya boda boda kubaffe boda boda ne paramenti yetu yamba nga session yedduka emisinde naye nga jamu munyuge wa boda ntwala yadde baagiweze kakati nevuge emmotoka nezya ne mbuuza omukulu oyo nti gwewagalagwewali esikooti wa jenu eri tumine nti ye bantambuzizza ebbanga maze n'emyaka kadde nga kalamba nga bansuubiza okubaako kyembawa ne muga nti soko neetegereze ssebo sigen sina kantu konake ngenda kuwa kuba bwena kuwa nja kuba nkukole ekyejo gwo muntu ne bakutambuze emyaka kati kigenda kwera 3 mwe 5 mwabalwana munsiko abawa yo bugagabwa mwe abawa yo bulamu bwa mwe ni musakurifaisinga bwikimucho necha mwe ne kigenda ngo ulira abantu ngabafuru figa bajja ne baba wemoto kaza milioni 5 bakasalini kusasira moka za milioni 5 ne baba ne milioni 7 zinozo na timu ze baba set na yegwe ya rwana e yawayo bulikamu no bango kyabanja obudde mune myaka 7 mwe 5 aidyo teko kuba ke kikyamu obanga katonda yakubanga obecho ngatoye engera wala kubanga oboye waliwe kisera kyotuka nokkiriza nti bano siba kutusasuna naye eri tumwine mutula naye mu parliament wali badoge na bugenzi n'omugamba jeno jangu tufume kwa nyebwe kakati ono ono one yabadaze yaza yamba de t-shirt iliko mtu kwa president Museveni ateje chimule mesa ache genda ejinde mesa kakati tutsola kugamba nti sitani mubi nenge bya sitani bokola ki bewe nyami bewe nani nga we nani je wa mukozo we nani je nda muga na mutu wagobye mugobe na mutu nuli de ne mugamba tuchali ne ntalo nyingi ze tulwana ne mugambe kuwali ya kikandoli manyi president ya gambo kuiwa koransi nti bali bali ani alikola ndi aligwe rutamaguzi go walikola mumbera jali ne mugaye dwali ya kikandwa wova kuwechi kikandwa yewava abazira omwenda abajukirwanga buli juni ono gwe twatandise ero genda kuliranga babogerako ndi banange singa te bali bazira be kikandwa omusajjo obote yali atuuze nga tugenze nene eyo je baba ne mugama te dwali ya semuto oli manyi nti ye njo jukirwa omufero omwe yateka we mbago okumpi ne dwali ya semuto ne mukuba mungalo nga baba sibye sanja lwaki te baba dabiza mu dwali ya semuto ne mugamba eri ekapeko oli manyi lye nakaseke ne malirizanga mugamba nti genda otumulire ku masomero agali mu abalwanyi baffe gye basulanga essomero lye kakonda essomero lye nkuzongere essomero lye nankula mudde namala twala iwa baka ba parliament ne twekala katene likolebwa ne muga essomero lye timuna ewo muzira musazi gwe bazike koro president ya gambo okuzimba ne mpayo ne sente zange simanje zaraga ne mugamba ti bwe muba mutandika okukaba ebiro bino namwe mulina okwekuba mu kifuba mubaddenga n'abakulembeze bangi abava mu Luwera abava mu Nakaseke President Museveni bwe yawa obukulembeze ng'era bagamba tebakonkona wuwe babaddenga babakonkonerayo kinga buli esente abaddenga azibawa ne bagaggawala era sebo tebakulimbanga nti waliwo omukulembeze abadde akola mu gavumenti ya President Museveni atali mugagga aveeyo
nembabuza nemubuza ne timu ye abadde na abantu nti bwe mutunuli abakulembeza ababadde baveyo bavu bagagga nti bagagga lwaki te babogerera kubanga babadde te bakonkona ati ke bakola kati ne jogo bakola bakomawo ne batandika okubagabira obukunkumuka ne mugamba wali ofunye ku bukunkumuka obubadde nga bubagabirwa kati fesingeyo na amasanyalaze buli kyalo kyaka kuba mujjukira president oyabadde yo ku trek ne mugamba kisibo abantu b'ekikuba mpanga awali omusajja ya risking obulamu bwe musisi ennaku ezo yafudde nga besosinga atya yali sikinga y'omukubaali balekinga president Museveni we baamulumba yafudde nga yamusuubiza miliyoni binanga tafunyeyo na kikumi ab'omulukumbi otuukanga mu lukumbi onoobuuza omwami bamuyita katongole alikuwuulira nti baafuna tya ennakawungu amasanyaze baafuna tya ebyo byonna ebitundu naye nga nze ng'omubaka wa paalamenti natwala obuvunaanyizibwa bwange ebyalo byonna ne mbiteekayo ne ŋŋamba nti bano bafune naye buli we batuuka okuba bagamba nti abeeyo twabamala dda twakoma nabo tetukyakola ki tetukyaba so twongera okugamba abantu baffe nti ne bwakubadde abamu mubanja naddala mu biro bino nzijja ku reflection yoyo mwami Kizza yakuma jeno eri tumwine musooke mwekube mu kifuba mubadde mukuba nnyo mu ngalo n'enduulu gye tuyita kerere nga mulonda abakulembeza ababalimba nti wa pulezidenti tetukonkona naye nga bwe bakomawo beekonkolera bokka n'abalala kati batandise n'okubakolamu ejjooga ali anakkuta n'akoowa aleeta bbaawe ndi n'omwami wuuno mumuwe nga bakugabirako katole ka sabbuuni ka haafu kiro ka sukaali bakwerako otunnyo tyotulabye ntyotulabiraga nga bakuwa akabomba nga bakuwaki kubaffe baatuteerawo ne ministry enamba eya Luweero triangle ne bw'otambula mu Luweero mu Nakasongola mu Nakaseke n'obuuza nti kiki ekigenda maaso era sebo ndi we twali twogera ku genosale nakugamba nti nze waliwo byesikyaneenye za genosale naye aliwo wali nga musuubuzi mu makolero ge era abeeraawo nagenda ne mugamba nti sebo twakola puloguraamu zino zonna ez'okutambuza ekitundu wajja ne mu kanso naye nga siraba kikitambula ne mugamba nti nze sibadde mukulembeze bwa Nakaseke ebbanga lyonna naye nga siraba kitambula nambuuza nti mubadde nze mbaddeko MP weno oba mbaddeko kansala oba ssentebe weggombolola oba owaaki bwe mubaddenga mulonda babadde babakoleraki babuli puloguraamu yonna mujogerako nambuuza nti wano wabaddewo ow'ekibiina okirala gy'otubaddenga tulonda bonna tubadde bonna nga balonda kajegere akajegere we katuuka eri ne kagamba tuteme sente kati n'olwaleero waliwo ne ttiimu ezibala nti tuzze okwesimbawo tulyeko mwami Museveni sente ne bwe tuba tetuwangudde sente zigenda tuukira kuffe twongere obugagga gwe omuntu wa wansi ng'osigala okaaba ng'owekubagiza nti pulezidenti Museveni tanyambye jenoeri tumwire tanyambye mwe mweyamba era kyekimu kyekiri ne ku bannayuganda bwe tutuuka mu biseera eby'okulonda tebeeyamba ne batandika okwekubagiza fenna owaffe eno gwe twalonda ku nnyanja batutta naye teryamulabako fenna ewaffe ettaka lyonna balitutte nagobye abeegindi ab'edisitulikiti y'ekikube ab'ekikube nabagobye nga bazze mu ofiisi ya lutamaguzi tuzze ewa shadow minisita w'ebyettaka mu paalamenti ne mbabuuza nti muzzewa waki temugende wa minisita omujjuvu mukyala Betty Kamya oba onalebona muganza nti anti munnange bw'otuusayo ensonga zeewaabo tebazoogerako ne mbabuuza mwe muvudde ekikube siye bunyolo ntiye eyo yonna teri babaka nti anti munnange omubaka we tukoma okumulonda obusabbuuni bwatuwadde n'obusukaali n'obunnyo n'emboozi nga bwagenda tufuula tuyakeyake tufuuke nga Amerika mu kisanja kye tunamu emyaka etaano tetuddayo kumulaba ne mbatunuliraokozeemu bubi oba olina okubatuusawoabaminisita buliriza nabagambye nti nja kubayamba nja kubayamba mu mbeera gye muyitamu basengudde abantu 13 ekikube ne mbagamba mu kubayamba kwange sigenda kubayamba nti mbasaasidde nnyo naye mbayambye musobole okuzzaayo amawulire nti ne bwakubadde mwagala nnyo obulabolabo obubaweebwa mu biseera by'obululu kuba mubeera bubi ne bakuwa 15 ng'okimanyi nti zojja okulyako omwaka mulamba ne bakuwa akatole ka sabbuuni nga kojja okwozesaako emyaka 5 ne bakuwa afukiro y'omunnyo nga gyojja okulyako emyaka 5 mbayambe lwakuba ndi musajja omukatuliki atya Katonda nga tumaliriza n'olwekyo sebo mukama wange twongere okusaba pulezidenti sipiiki zijja zikyayogerwa bannansi abatunuulire sitatasi gye balimu bannansi abasinga bali mu kukaaba bizinensi zaagenda abasinga tebasuubira nti bizinensi zaabwe ziridda omusomesa akaaba omusawo akaaba n'owa poliisi abadde atukuuma akaaba
owamaje akabanjagala nnyo okusanga owamaje nga bamwongeza omusaala, owa polisi nga bamwongeza omusaala, omusawo nga bamwongeza omusaala. Ffe bannabyabufuzi ne bwe bukeera enkya ne mugamba nti ababaka ba palamenti tubasazeeko miliyoni bbiri bbiri ku kye mubadde mufuna. Tusooke tutereeza abasalo, tutereeza abapoliisi, tutereeza abasomesa, nja kuba musanyufu. Kubanga tuli ababaka ba palamenti singa ebikumi bitaano sero, ng'oggyeeko bano be baagobye mu palamenti omukaaga olwajjo be baasalidde nti balina kudda mu palamenti. Ate tulidde nti baba diddemu. Nedda baba gobye oba obadde tonakitegeera ne speaker gye yakipronounces. Kooti esembayo ye yasazeewo. Naye twali badde tusooka ne tufaayo ku sectors. Pulezidenti kyenyongera okumusaba nti olw'okuba bannayuganda babeerawo ku bya bulimi, afeeyo nnyo ku bbeeyi y'ebirime. Ku bbeeyi ya kasooli, bbeeyi y'ebijanjaalo. Gavumenti yali badde mu biro bino tegula kawunga mu Zimbabwe okuliisa abantu. Genda mugule kasooli. Ffe abamu ng'ababaka ba palamenti tulina contacts z'abantu abalina kasooli ajjudde mu masitowa. Negwe kasooli oyagala mugula kilo siringi bisatu. Mukubanga baabagamba omugagga tafugika. Ate gwe oguzeeko siringi ebisatu enkeera n'omuwa akatole ka sabbuuni mbu nkuwadde nnengera. Sikubulidde wano omukyala nkubidde ng'akozesa ejjogo. Mutatuwadde kawunga tunaakulaba mukalu mugambye nti bw'oba onsaba akawunga akaakalu nkwegayiridde ndeka. Si nzenze kamukulembeze gwe mwalonda. Bali eryo ejjogo lye mukola mukubanga otunulidde akalu mpaayo akalabolabo nkuwa akalu. Nze nagamba abeewaffe Nakaseke kubanga tulina olutalo. Abe Nakaseke kyenda mwenda bakyali okubibanja byabwe lwa lutamaguzi. Era bwe buli keera enkya kuba abanene bonna batunuuliddewo Nakaseke. Wonna wonna tebatunuuliddewo lwa nkulaakulana. Naye gwe omunaku ova otya ku kibanja? Gwe oli abaka ba palamenti bameka abayamba abantu babo.